الحمد لله ولي الصالحين اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسننه إلى يوم الدين وبعد. Obusiraamu bulinga bwolaba ekizimbe kikolebwa ebintu bingi kyokka obukulu bwabyo tewenkana. Waliwo ebintu nga bwe bivaawo ku kizimbe tekisobola kusigalawo, so nga waliwo ebirala ng'okuvaawo kwabyo kukifuula ekikendeevu era ekinafu naye waakiri nga weekiri kikyayimiridde. Obusiraamu mu layini eyo buzimbirwa ku mpagi ttaano ezatunnyonnyolwa mu hadithi etunyumizibwa sahaba ayitibwa Abdullahi ibn Umar agamba nti omubaka wa Allah yagamba nti buniya al-islaamu ala khamsi, bwazimbibwa obusiraamu ku mpagi ttaano oba ku bintu bitaano. Ekisooka yagamba nti shahadatu an la ilaha illa Allah, kwekakasa n'okujulira nti tewaliwo asinzibwa mu butuufu okuggyako Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, era ne Muhammadi mubaka wa Allah. Ekyokubiri wa iqami ssala, n'okuyimirizaawo esswala. Ekyokusatu wa itai zaka, n'okutoola zaka. Ekyokuna wa hajji albayti, n'okukola hijja. Ekyokutaano wa sawmi Ramadani, n'okusiiba omwezi ogwa Ramadani. Ebintu ebyo ebitaano gy'emirimu egisinga okubeera emikulu eri buli musiraamu yenna. Bw'otunulira shahada yeetaaga omuntu n'agyatula era yemuyingiza obusiraamu n'ayatula nti teri kisinzibwa mu butuufu okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala. Era bw'amala okukyatula n'akola ebyo ebikiyimirizaawo n'okwewala ebyo ebiyinza okukimenyawo, gamba nga okugatta ku Mukama Katonda. Empagi ey'okubiri y'ey'okusaala, ng'esswala ziri ttaano mu lunaku n'ekiro. Omuntu asaalamu emirundi etaano egy'obuwaze, era ng'esswala eno omuntu bw'aba agisaala yeetaaga ne yeegendereza nnyo n'alabika nti agisaala kungulu ne munda. Kiki tutegeeza nti atuukiriza bulungi obulombolombo bwayo, empagi zaayo, eby'obwetteeka muyo n'ebyo ebiri sunna ebyatukubirizibwa okukola muyo. Kyakubiri era n'afaayo nnyo okubeera nti abeera n'obwetoowaze muyo, ebirowoozo bye byonna n'abikuŋŋaanya ne bibeera ku sswala gy'asaala. Empagi ey'okusatu ye muntu okubeera nti awa zaka, nga zaka gubeera mutemwa ogw'ensimbi oba biyita eby'obugagga omuntu byafulumya n'abiwaayo eri emiteeko gy'abantu abeeyawulidde, ng'era ekyo akikola mu kiseera ekyeyawulidde. Mu mwaka akikola omulundi gumu, naye ekyo kikolebwa oyo yekka abeera alina obusobozi nga emmaali ye ewezezza ekipimo ekitandikirwako okubeera nti omuntu akiwaamu zaka, era kyekibeera kimufuula omuntu omugagga. Empagi ey'okuna kwe kusiiba omwezi ogwa Ramadani. Ekyo nno nga kikolebwa buli mwaka omwezi gwa Ramadani bwe guyingirawo, abasiraamu bonna beetaaga babeerenga bagusiiba. So nga ate empagi ey'okutaano ey'okukola hijja, eyo yo ekolebwa oyo aba alina obusobozi n'abeera nti ava mu kitundu mwawangaalira n'agenda e Makka okukolayo emikolo egyeyawulidde mu kiseera ekyeyawulidde, ekiseera ekya hijja kyeyawulidde, era ng'eyeekakata omulundi gumu gwokka mu buwangaazi bw'omuntu. Obusiraamu bulina emirimu emirala egy'obuwaze egitali egyo, wabula egy'etaano gye gisinga obukulu, era nakano kakulu. Omuntu atakola mirimu egyo tayinza kusigaza busiraamu, so nga n'oyo agiwakanya oba n'awakanyako ne guba gumu gwokka ku gyo, naye obusiraamu bubeera bufiiriddwa ne bw'aba agikola. Mu ngeri y'emu oyo amenyawo shahada, ebirala ne bw'abikola naye obusiraamu aba tabulina.
songa nakano kakulu oyo yenna atasaalirako ddala tayinza kubeera nti asigaza busiraamu. Kale nno nga bwe kiri nti omuzimbo bwe gukoma ku mpagi zokka guba mukendeevu, nabwe kityo obusiraamu bulina emirimu emirala egikubirizibwa omuntu okubeera nti agikola okujjuliriza n'okunyiriza omuzimbo ogwo, okugezanga okugaba, okubeera ow'amazima n'ebirala bingi. Kale nno nagyo tetugisuulirira. Assalamu alaikum.